Mwabya. Twajua ndio kazi ya kusajja. Onaje tinanga aje atufuga. Aire na kuzadi nezanga. Omukazi yali yatuwasa sereweza mugwabo. Ne tumugoba. Gani? Apo mtwalo gwange nawe. Nange ninaje kupie. Tanguka! Kuzomweza santu mu Desemba mulubire Mengo we wali enkuka tobongota ene enkuka tuza tumanzeko nga muwogo tujide mu style mpya eri reloaded speed 5G eno tabangabo staging ka sound imba abayimbi bonna bakomediani bonna ba TikTok bonna abakozi ba CBS bonna ono ulira enkuka Masanywa matongola gaggala omwaka agaliyo agaliko amakoneremu shiringi omutwalo gumu n'ekitundu oyingira kwolwo nafulumenkera buli kimumu ekiri endonga etandika kwa subu paka kwa subu omwaka tuguyingira ffenna fireworks okwo kale mwenda mugwayo muleta obwana muntira bwerere siri muyaye bannange obwana buno omwaka sirina gwe mmanyi kimu ssente obuwala okubulwa datambulwa akalinya enfuuka Satu mulu Desemba, mulubire Mengo, ekutusibwako. Chabasa fama, olwo, Habitex Promotions, nebisatinga. Bw'otulaga nti weetegese fenga tusimbula Abakamanyi Fest 2023 Abakamanyi ffenna bulijjo tetumanyiganye kati kino kye kiseera ekituufu mujje tutabagane mu Bakamanyi Fest ku Lwokusatu nga 13 Desemba ku Front Page Hotel e Namasuba mujje tuwaye tusunsule ensonga n'omulangira David Rumansi atunnyonnyola ensonga emu kwemu mu style yennyini ey'Abakamanyi bw'onyumirwa Premier League y'Ebungereza Bundesliga La Liga Italian Serie A oba Uganda Premier League eyaffe yawano ku butaka ffe tetufuddeeyo kasita obeera ng'oli w'Abakamanyi tulima kuyingirira emitwalo 2 VIP ya mitwalo 5 ate emmeeza ey'abantu abataano ya milioni 2 Entebe sinajinjagaza taata. Kimu kyetukola kyetugezaako okubanga tukola nga bwe twetegekera ekivulu ndowooza mulaba kate ne bamaze okubanga baziwanika stage ne bali mu kuzimba tulebeseza abazimbi okubanga bamaliriza stage netuvaawo nga batandikirawo okubanga bakola stage naye nga nja kusooka ne baze basponsa baffe ab'enjawulo nga bwemanyi tulina bannaffe aba SM2 ffenna tukyali balamu era nsaba twekubireko mu ngalo olw'obwakabaka bwa Katonda obutukuumye nga weetuli kujjako abo abakuumiddwa obwa sitaani be batakuba mu ngalo naye fe abakuumiddwa obwa Katonda amiina bannange tubaaniriza nnyo abatulaba eka abatulaba wanawa bampita MC Mazinga omuggalanda wa mami omuwenti nga nkola ne New Vision Group of Company era nga ndimuweereza nga presenter ku pulogulaamu zaayo program kibamanyi nga full dose ate nembeera mu kiti kya munnamawulire wa SMP Tours and Travel era bennabaddeko nabo baba balabye ku video zaffe nga tuli nga tugenze ku Action Force ebyo nno byetukola tutandikira wano mu Uganda tulambula era ekindeese wano nti ambasada wange wali Surney Keiz ye ambasada wa SMP Tours and Travel era nze ntumiddwa ndi mutume just kukakasa nti bakama baffe bakkiriza okuteekamu kyonna ekisoboka okulaba nga show best of Q Kamber Surney Keiz ebeerawo wano wennyini we tuli ku New Obligato era nnyongera bwongeza okubakoowoola nti olunaku lwakuosankya ye Friday tujjuze wano balabanga ewanene bagobe ku bantu tujjuzeeyo bamanye nti komedi ate kirala neewuunyiza okulaba nga abasajja bano balina n'abayimbi be basitudde kibanda bwali ku gaali mulabako wano kibanda alien skin ne bakomediani bonna we bali so nange sente ntono nnyo ze basabye obusente tubunywamu bunywi soda tujje tuwagire baganda baffe n'omutima gumu nengeera bwaba kitunzi sisobola mubulabe ate mu receiving omumala okureceiving
mu butambulireko era mu bukole because mubaka bwakubayita kuwagira bantu baffe kuwagira baganda baffe Q Kamber Surney Keiz anga Fangon Forest bano baana ba munju era mbadde mbalaba ku stage ez'amaanyi ennyo Fangon zeetegeseeko ebivulu nga beba assuringa in omukulu Alinskin. So with full support tuli ready okutambula nabo era tugenda kubeera nabo n'olunaku olwokutaano tuli nabo ne leero yonna gye tugenda otambula tuli nabo kubanga tebalina bubi bwe batukoze wabula okutwagala ate era n'otambulira ewamu naffe. Nze no bampita All Access Media nga ndi omu ku bannamawulire aba Fangon ate nga ne muganda wange waali kirevu ajja maliriza ebisigadde. Otherwise I wish them success baagaliza bisinga era nga tulina okikuba wabula nkoola abantu mwena gye muli bano abaana ba comedians balungi wotunula mu comedy aliwo ennaku zino ye comedy atalimu kuwemula bwe bakola ye comedy nga leero skit gye bakoze togenda basanga nga bakikola ku stage endala kugamba bali so creative ebintu byabwe babikolera rehearsals and the art is all about rehearsing. N'olwekyo tujja tubawagire because balina content omulungi ffenna we tuli ready okunyumirwa ate nga n'abayimbi bangi ne bacomedians bonna babawagire kitegeeza balungi kye bakola kirungi ate nga basupportinga abalala neyanzanyuse bamuyita omulungamya webale nnyo ssebo nze kirevu straight out of Fangon Forest representing ndi musanyufu nnyo nti abasajja bano olunaku lusembedde emitima gyeyongedde okubakuba ekivulu kino kinene nnyo era kitegeeza kyamaanyi gye bali naye nga njagala okukoowoola eggwanga kubanga eno ensonga ya national importance twagala the best of Q Kamber Surney Keiz mwatulaze eddala avo abantu abasinga abaguze etiketi abatusuubiza tetuyinza basaba kimala wabula tubategeeza nga 15 ekibuga Kampala twagala kibeereko obligato kyonna twagala tukiteekebwa amagye gano gemulabyeko ndooza lwakubanga abakulembedde amagye bwebali naye gano mulabyeko katono nnyo squad nene nnyo abamu balemeredde okutuuka wano naye nange okuviira ddala waggulu njagala basaba mujje musi kubanga kyemugenda okulaba mubadde temunakiraba kubadde kweyanja tunaddamu netwogera oba twogeremu okay ekisookera ddala njagala okubategeeza ndi mu kitiibwano nga ekisookera ddala artist munnaabwe ekyokubiri Fangon Forest munnaabwe ekyokusatu nzize mu kiti kya event gallery esente oba babanja emmeeza naye ekyo nze ngendo kimala ndooza naye tubasaba mujje mulabe ekyenjawulo kubanga bwe ngenda kuddako emabega katono nnyo bwe twatandika ensonga zino eza press conference Zubedo ono y'omu ku bantu abasparkinga off ensonga zino ddala eno mu industry gye tuli ne balaga nti kya mugaso naye ne bannamawulire abasinga obungi babloga abali ku social media ekintu kino temwana nemukiteekamu vibe nemumanya nti omuntu abadde press conference mujja ne mubaawo temujjaako kigere mwana abantu mubalage ebintu bino kubanga byetubawa ffenna bwe tukeera ku makyokukola twagala biraga bantu namwe bannamawulire bwe mujja ne mutubeeramu nga bonna bwe mbalaba buli omu n'agamba katukakwataawo katukateekeyo mwana tutuna byakubeebaza naye kati bwe tumala eno press conference twagala nga 15 bannamawulire mwenna mukomewo n'abatasobodde kujja abantu bembalaze mu press conference byetwogeddeko muddemu mubalage nga tubikoze nga 15 baleme kulowooza ntwakoma ku press conference bingi nnyo ebigenda obbaawo olunaku olwaleero tulina endowooza nti twagala kuyitako mu site eyo era abali mu site ndabawo abantu abali ku live ez'enjawulo tujjeeyo mu site naye tetujja kubalabako tujja kubasaba ssente kubanga twagala ekigambo kimu ssente gwe kasita otuwa ssente
tetuliza kuzzaako bwekwata kimu tuwe ssente 15 bisigadde aizo tweyanziza owenkofiira tutte ku nkofiira ayambadde ekikofiira kya muzeeyi abadde ambuziza ekibuuzo events gallery tukola ki events gallery online advert ayimba bulungi just lwakwetukutawanya kimu tyagala nnyo abakyala tugende waabwe tulwanyisa bisiyaga basebule manyabo sinebaza katonda nti tukyali balamu ffenna n'okwebaza okujja ku press conference eno esembyeyo eyonaku lwa friday nga 15 December tugenda kubikola wano wenyininyini ku new club Muligato. I have been part of the journey of Q Kamber and Surney. Balabye nga tujja tutambula nga tukula, so tukula ne mu industry. So bw'ategeka n'agamba nti leadership mu 15 December mba ndi sure ki ekigenda okukolebwa. Tekuba kufuluga, tekuba kujerega, begenda kuba masafu meereere. So bannange tubakowoola ennaku z'omwezi gwa 15 December Friday eno mujje kuwane eno ku club Muligato wano wennyininyini gye baali bayitanga Little Flowers kanzireko emabega gye baali bayita Little Flowers abakyalina ekigambo ekyo mu mutwe mujje mutuwagire baleno generation empya we the new generation. Ife generation empya erina content masafu meereere temuli kuwemula creativity at its highest peak. Buli kimu masafu twambala ne tunyuma ne tutonya mooli tukigwera okujja kusenga tulinga byakulya. Bale mujje mutuwagire tuleme kubba, mujje mutuwagire tuleme kufuna bashugamani, mujje mutuwagire bannange tuba abavubuka ab'omugaso, tuba abavubuka ab'amaanyi, twezimbe tukulaakulane nga sente zibajje buli. So bannange abawagizi ba komedi mwenna mbakola okuva mu nsonda ez'enjawulo. Amaanyi Mutasistuart okuva mu Stuart and Bruno Uganda tasobodde kubaawo, but I'm representing him. I am representing the duo of Stuart and Bruno. Ennaku z'omwezi gwa 15 December, new club of Muligato, partners of Q Kamber and Surney Keiz. Bane mujje mutuwagire. Sigenda kwogera bingi naye mbakoola cause because omukisa gwenfunye. Mujje mutuwagire bannange. 15 December olunyimba tulina nnyingi. Bano oluyimba lw'abasudde tetwalubbye, twaluzeemu bulungi. Naye simanyi oba banaakitwala batya kuba tetunaba kwogerako n'omugenzi. Naye nga tulina enteekateeka y'okwogerako n'omugenzi. Tuge nti oluyimba luno twaluzeemu batusobola oluwuliremu. Olubanga luli nga tulugyeyo nga tubeesobola naye balulungi omugenzi majja kutukkiriza. Olingagamba letumusinkadde wano. Tekijja kututuukako eno waffe. Abagenzi bamugekituukako. Owekitiibwa mbadde nsaba nkazindalo katambuza. badde nsaba okawe abatali basiraamu mukama yeebazibwe mwasuze mutya buli mutali wakumataaka kubakuba ne buli kibo mwebale kwagala aba artist be Uganda, mwebale kwagala Q Kamber ne Surney ne muntu omu waneeno atayagala comedy bulungi because yatuleetera ffe aba theatre ate okubanga abazanyi baffe bonna balungi badduka ne bava mu theatre ne bagenda mu comedy. But later, as theatre practitioners, bano basigala ba brothers baffe titukkiriza nti ne gye bali bafunayo akawungo kasita babanga basigadde batambulira ku norms zaffe eza theatre. Bano ba theatre practitioners kyova olaba nti nze wendi wano because sibeera wantu wali nga embeera si nnungi obanga waliwo ekintu kyonna ekiyinza okuba nga kinneesittaza. So Surney ne Q Kamber tebawemula, ndi wano nga theatre practitioner aludde nabo kuva wa Uncle Kato. So siri wano mu Nsobi. Nkola nnyo ne Surney mu Kitonsa, so ndi wano nga workmate nange. Kyakubiri ndi wano
nga omuntu ayagaliza industry eno okubeera nga etambula. Bavubuka bannange ate guno omulembe omutebi tulina okwesapootinga, tulina okwezaamu amaanyi. Okola ekivvulu si kintu ekiri awo nti kya muzannyo. So omuntu yenna avaayo n'agamba nti ngenda kukola ekivvulu, ngenda kiteeka mu kifo bwekiti kati ngeno new club obligato Surney ne Q Kamber be bandeese wano. This is my very first time okulijjako wano, sijjangawo mu bulamu bwange bwonna. It is my first time okujjawo naye nzize olwalabu gye mbalinako n'okuba nti omuntu agamba nti ngenda kukola kivvulu abanga mukazi avudde mu bufumbo obulimu okutulugunyizibwa. Okufiira omuntu gw'oyagala n'osalawo n'ogamba nti kaŋŋende muviire enveewo, ye muntu akkiriza n'agamba kankola ekivvulu. Ekivvulu kintu kizibu nnyo, kikola kuliko emisolo, kuliko biki, naye omuntu aba yeewaddeyo n'agamba kanneetesitinga endabe. Omuntu yenna akola ekivvulu aba talubirira ssente, bantu ze bagamba bana yayodde, bana yakoze eki. But abamu industry bana baludde mu industry era omuntu ayinza okugamba lwaki bakoze new club obligato nga nnene biki baludde mu industry. Kyemanya ayinza okuba bamaze mu myaka nga 15 kuba nabasangamu nga mwebali kati oli Surney yazanya ekigenyagenya, omwana omuto eyali akandolindoli, ono naye akuze muvi nyingi enkadde zaalimu kati nabasangamu. So baluddemu. So okutegeka wano si wanene, begezesanga brand yaabwe. Era next time badde nsaba abantu mubasabe emitwalo 5 ku 10 kuba mutuuse okuba nga mugisaba, because talent si kintu kyakuddawo nti omuntu akizanyiremu, because abantu bakiwongudde. Kati ebbanga lyetumaze emyezi ng'emeka 2 bali mu kulanga, balina okulaba URA, balina okukola kino, balina okusasula ekifo, tambula dda wano ogenda wegayirire n'empisa ozinoonya zobadde tolina nazo n'ozifuna. Kwegamba ekivvulu kijjirako ebintu bingi nnyo, naye aim yakyo si kufuna ssente, naye oba weegezesa olabe ntuuseewo abawagizi bange. Era nsaba ennaku z'omwezi nga 15 ku Lwokutaano nsaba Bannayuganda bajje babawagire, naye abantu bemufunanga 15 be bammwe oba bazze wano nga bameka, bwe baba 10 be baffe tulabe bwe twongerako 10 tuweze abaddako. So don't be disappointed with whatever is going to happen on Friday. Tuba tugezesa brand zaffe tulabe ntuuseewa mu bawagizi bange, ndi ntya nyimiridde ntya wawe nina okukyusaamu, ki kyenyongeramu ng'omuntu, ki kyengenda okuzzaako. So buli woogana okwegezesanga gwe brand oba tomanyi kikiddako okitegeera. So omuntu yeno olina okwegezesa ebyo abantu be bagamba okedde tebalina bye baali bakugamba nti kati kola luno. Ntamanyi omuntu agamba omuntu okedde obadde tonnatuuka, wali oyagala atuuke ddi ng'omutesitesi w'embeera ye. So bw'oba owulira nga gwe mutima gw'otuusa okukola ekintu, ffe ng'abamu abatabuuza bibuuzo bya kisiru yali yatusupport you guys. Ndi wamu nammwe nze nga Shanimanja, saagala kwogerera balala. For as long as mugenda kutuwa ekintu mu byonna byetu tuba tusooka okufaako mukimanyi Q Kamber. Tufaanye ku script abantu tugenda kuba waki production wise, nale tunanoonya n'audience, because audience eba etwagala ejja. Kati bwejja twagala tugikuume, tugiwe ekyo ekirungi kyebadde ekola ki ekisuubiramu. Bafel comedians aba Q Kamber and Surney bambi munnamwe lwabalanga mubeereewo, ekirala mwemanyiza otuuka mu budde. Ekivvulu bwe kibanga abagambi bane tutandika ssaawa 2, ffe nga abagenyi baffe bagenda kuba ku budde bwe buti ku stage, twemanyiza okukipinga time. Oyagala bwe tukuteeke ku stage mu budde bwe bumu, bannannyini bwe bagenderako ku stage. Mukama yanyambye ne mweno production ne banteekako, naliko mu ya Bruce, nali sitegekangako ba comedians. Bruce nampita nabayisaamu bubi because nalaba nga bali disorganized, ate ng'ebintu ebisinga birina okubanga mulina okubanga muli organized. So mukipingeko ku budde ba performers, abantu baleme kujja wano kubeerawo nga tebalina kyebakola kyebalaba. Mbakakasa nti kigenda kuba kirungi because Q Kamber and Surney products za theatre. So bagenda kubawa ekyo kinini kye mwetaaga okulaba, good talent from theatre. Ekitegeera ate kati theatre mukimanyi unity weeri tukola. Kati we are here to support young theatre practitioners n'abakulu. Nsaba fena tuyingize bye tukola tusooke tulange Q Kamber and Surney. Abanayuganda abanjagala nsaba
tiketi ya mitwalo 2,500, emmeeza ya mitwalo 5. Booking a ticket yo jangu onyumire. Jangu osekesekeko wejjako oko ku stress. Ndi wano ngeera nange enkola ne events gallery. Events gallery najja kulaga mukazi w'ono namanyiyo ebintu bifuuka ettapu. Ladies and gentlemen, twongera okwebaza okujja bannayimwe bali kwagala Surney Keiz ne Q Kamber batutaba mu artist wetu tudduse ebisiine bakyali bafaabo tubabeererewo bannaye abawagizi bawe mwena gye muli n'abawagizi baffe ffe kenyininyininyini nga muli eyo bakola olunaku tulina wogenda kubeera bambi jangu wano publikato ntera nyo osanga Q Kamber ne mujereka ne mugamba Q Kamber oyagala abantu bonna kola olunaku bagwereko obligato mu ggwanga tulinamu miliyoni 4 meka zinajaawo abalugenda bateeka wanaseka busisi naye tusabe watu wano batire watu watono nnyo mujje tumanyiwe abantu wano bakatire bambi bafune nabo entandikwa y'obulamu bwabwe because okuteeka mutulina okujja akasente gyetuzanye bali akasente si kangi ole twetegekane tufuna abatuyambako ba sponsors tufuna akasente nkola naffe tulimira obulamu bannamawulire mwebalinye mwebaliddamu tuwakana ffe baartist mukola omulimu gw'amaanyi nnyo katusabe muleme tusabula mu maaso eyo naye tubadde mutwagadde tebalina luddamu bamanyi neyanzege emmere yatumbeetu bigi gemanya adamu kuyimba taluwoomya fena tuli ku kintu kimukunga bonna abantu basobole okujjula nokubligato ennaku zonna 15 tubayita mwenna abawagizi babayimbi abaliko abawagizi b'abakomediani abaliko mwenna tubayita bambi mujje mubeewo tuleme kuswala tetwagala kuswala bagambe nti abakomediani bategeka n'ebitajjula twagala tujjuze naffe nga bwetegeka tujjuza kale nolwekyo mbakunga abawagizi baffe mwenna bambi tubayita mujje mubeewo tubagira bayayi bane tuyanze Wasabo Wangi itawo tugenda mu nkuka nga 3 mu Desemba ensonga zitegedde nkutegedde mukadde nawe jangu yadde bino yavubuka lebunaye munteka mu bintu byamwe muzafalu wamajja musajja okuva lwe watandise okulira obulango bw'enkuuka kiri kitya Uganda etandise okumpoomera nyabo nebaga yekigenda okubeera mu nkuuka twagala kutunnyonnyola enkuuka ya luno tobongoota muliro omuliro okumagwaki abantu bonna kati boogera ku nkuuka n'ababuulira enjiri bakittaanya atagenda mu nkuuka teri ggulu okimanyi nti ekyo mu ggulu w'okyogera nti teri kugenda mu nkuuka eggulu lyonna otyo oba owemudde kati eno tutwala wakuba ffe tetwagala kubongoota tugenda mu nkuuka ewa chaiman wano mu nkuuka 3 mu Desemba ewa chaiman si weewano wewa chaiman nedda weewacha wewe biwagiddwa Zemona Beauty Products abakyasinze okukola ebifiga ebyensusu n'enviiri Pepsi everywhere you go MTN Olwabitex Promotions n'ebisettinga Nsiza nze Nwaga Christopher Kibukutu president w'aba artist mwe bali kutuwagira ate mwe bali kutwagala abazannya emizannyo gyonna mu theatre nze mbakulira era ensonga lwaki eri wano ekibiina bakiyita Theatrical Association Uganda Town tutegeragana kale mbasaba basebo ne banyabo abaana bano abato mubongeremu amaanyi mubawagire mujje mu bungi ebintu bye bakola babitwale mu maaso ffe bwe tuvaawo kati tugenda kukalikira bano yadde form of entertainment yaabwe eyawukanako ku yaffe naye yeeriwo ebaliko byebamu komedi yoyo siwewa mwebalenyo mompulirayo weguli ojja mugamba okola kyakikola mwagala kunkubambewo basebo ne banyabo tubaniriza mwebale kujja nga tubayise leero tetujja kwogera nnyo twagala kulowooza ku show na ku kikya tugenda kuwa abantu naye just tuli wano kubakunga njagala okwebaza bannamawulire mwenna abali wano mwebale kutuyirawo mubiri mwebale kutwagala mwebale kutubeererawo njagala okukunga bannayuganda bonna nti ennaku z'omwezi 15 sina 15 kwosenca olwokutalo lwa wiiki eno
Just mukulu wange Rwanda tusanyusa okulaba oyo kazze omukolo guwedde alafa tusanyusa okulaba nabwe buli omu ali wano mu kiti kye bannange tubasaba buwagizi bwammwe twatandika nammwe bwe tuba tuli bakugwa tugwe nammwe twatandika nabo bonna betuyita bwe baba baagala tugwe tujja kugwa nabo bwe mba temwagala tugwe mujje kusenca mutuwagire muleme tuwagireyo ku masimu nga mugamba nti be babaffe naye nga temujja ate tuba tubayise okitegeera sijja kwogera nnyo bannange mulinde ku lunaku lw'okusenca ngenda kwogera mujja kutya n'olw'ebigambo ebyo mbayita okwosenca mujje njala okwebaza abasiponsa baffe bonna basazeewo ne batuteekamu ssente SMP Tours and Travel Eve Chicken Sula Motors Chuse Nansana ayina ebintu bye byatunda nkoko wa nkoko Chuse ayina enkoko ekyabaddewo banja abaliko nga emye njala okwebaza mulongo gavumenti njala okwebaza Climax Makindye ne Century Properties jamu abakuttemu ne bajja kutwegattako within short time bonna mbeebazizza bwe bali ku show njagala okwebaza management yaffe eri mu show eno production management yaffe yonna ekulembeddwa omukyala Feyi bannaye tubayita byebyo byange Q Kamber tutawosebwa basiba ne banyabo amanya bampita Q Kamber Uganda ndi comedian ndi munnakatemba ndi muzanyi wa filimu ebintu ebyo byonna nsobola obizanya ate nsobola obiwandiika nsobola n'okubitendeka tuli wano olunaku olwaleero ku nteekateeka abantu gye bamanyi obulungi ennyo ya kivulu kyaffe ennaku z'omwezi buli abadde ayogera azoogedde tekyensobola obbagamba ku lwokutaano luno olwa wiiki eno bassebo ne banyabo olugendo lubadde luwanvu nnyo emyaka tuyinza okuba kanneyogereko nganze yinza okuba nina emyaka 10 beddu mu industry nga mwendi so lugendo luwanvu twatandikira mu drama ne tuyingira mu filimu ne tuyingira comedy ne tuyingira n'ebino ebyatuyingirira ebya TikTok so mu mbeera eyo tulina bye tugamba abantu saagala mubeere nga mugamba nti naye balina bye batugamba tulina bye tubagamba egyo emyaka 10 tubadde tukola n'abantu ab'enjawulo ate ab'ebitiibwa mu ggwanga nga balina kyamaanyi nnyo kye bagase ku industry eno omukulu Uncle John Segawa tosobola kumutuukirira n'atwegaana twakola naye ebbanga ddene oba eggere mu kandolindo lyawo ne mu mizanyo gye gy'oku stage egimu emitonotono so n'abantu abala bangi nnyo Uncle Katulu Bwama Mukama mbumuzi mirembe twakola naye n'atutirawo ne theatre nga ewaka tutwala tulo tusiiba wali tusula wali tulya wali so mu mbeera eyo ne tubeera nga olugendo tulutambudde njagala okwebaza omukulu bamuyita President Chris Kibukutu ye President wa Theatrical Association of Uganda ebibiina bingi nnyo ebyegattira awo mu kutemba mu kuzanya katemba w'oku stage si bino ebya comedy kuba bwakyogedde awo nti nze president anonawuwangwa owawa naye fe abadde bamumanyi tubadde tumaze okukola ki okukitegeera njagala okwowola abantu ndowooza kyekituleese wano olwaleero okwongera okubajjukiza tuyinza okuba luli ng'obubaka bwe twasindika buyina we bwakoma abamu nga tebalina data abamu nga tebaali ku TV
abamu kati basobola kulaba abamu nga bali malwaliro naye mu kaseera kano bwe tuddamu tusindika obubaka obulala osanga busobola obatuukako n'abadde takimanyiiko n'agamba kaŋŋende mbawagire njagala koowola bannayuganda bonna eggwanga lirina abantu abatiisatiisa miliyoni nga 5 sigambye nti bonna beetaaga wano njagala muveemu abantu ne bwe omutwalo gumu gujje wano ku club obligato ffe tujja batetenkanya tufune tubanyiga mujja kujjaawo twabaddeeyo nga nagwe neegeyaamu naye nga tugamba naye awantu awo si watono kolanga tugende naawo kale so emmere eriwo yemala emmere embi terumya njala tugenze n'akafo kano so bwe tunaabeera mu kafo kano nga tuliwo nga bwe tuliwo olwaleero kijja kuba kyannaku nnyo sisuubira mbu mmwe kyekifaananyi kyemwagala okulaba so mu mbeera eyo kintu kitono nnyo kutubeererawo oba kutubeereramu nti ebbanga oteekeddwa okubeera ng'onjagala oba tonjagala oliko ekikyamu kubanga oba tonjagala mu theatre osobola okunjagalya mu firimu oba tonjagala mu firimu osobola okunjagala ku stage ya comedy stand up comedy oba tonjagala eyo abantu abalabye ebintu byange ebyomutamiivu ku tiktok nempeza ne following y'emitwalo 10+15 bayinza okubeera nga bo banjagala kati ku mitwalo 15 oba nze mba ndeeta abantu nzeka emitwalo gya 15 byangaza ogireeta wano so ku mitwalo 15 mpitako abasobodde basobole okujja wano batuwagire lunaku lwakutaano wiiki eno twebaza bannamawulire abamu tubeekanga bwekanzi abamu tuba tweyitako eyo ne twekubira kajjambo naye twekanze nga oli agamba n'oyo guwa muyise naye nga waali kitegeeza mutwagadde bannange ne mukisusaamukko nange nabadde sikisuubira naye amaanyi ge mutaddewo oba embeera gye mutaddewo tetusobola kugiyisaamu maaso tweyanziza nnyo tweyanzeege abamu tubamanyi amanyi abamu tetubamanyi naye mwenna okuzingira wamu ekifaananyi ekyawamu njagala kubagamba nti tusiimye nnyo tusiimidde ddala temujjanga okwo ekibadde ekitubonyaabonya oba ekitubonyaabonya eri mu theatre byebintu nga bino nti omuntu akola omuzannyo gwe n'agutegeka okumala ebbanga lya myezi nga3 n'atuuka okugustaginga n'atakolayo yadde ka press conference akabannamawulire ababiri bwe bati kati ng'omuntu bwajja abuuza wano waliwo ki nti waliwo omuzannyo nga tetwategeera so bwe tuba tusobola okubayita ne mujja nga tetulina tetubawadde ekitiibwa ndowooza kya Mukama njagala kwebaza basponsors baffe abataddemu ssente bwe sibeebaza mba kiba kya bulyaza amaanyi mwebale nnyo mwebalire ddala sozo property gyali yatuwaddeyo kasente bangi nga sale bwaboogedde n'abalala sponsor kwe baliwo ku table beeyogeddeko Century Properties bano abaamannyo Mwenya Dental Clinic Sula Motors Eve Chicken Chusi Enansala so ne Century Properties oba madde muwogedde Climax emakimbye Climax yatukolera inawo billboard yawe webere ya kechiro agenda ne batuukirira ne gundi tahiya auto parts ali wa Kiseka ne CPJ Crown Japan ne Crown Japan Katwe basangibwa Katwe batunda ebintu bya electronics n'ebirala byonna bonna tusobola okubeerabira naye mu video bwasoose mwenna mwe muli Climax mwe namutuukiriraga tuteekeko abasponsa tugenda kulangiranga mu bbaala yaffe ne ku billboard eziri awo ebweru ku bwereere naye si ku bwereere kubanga nange nali nkoleze ki mbawadde service so mu mbeera eyo sijja kwogera nnyo kubanga ebigambo byange bitono naye njagala kubasaba ng'ennaku z'omwezi 15 Desemba olwokutaano n'emitwalo 2 emitwalo 5 n'emmezi emitwalo 5
kisinziira osobola okubeera nga gugamba nze njagala wakutuula nga nsasudde miliyoni zange 5 kuba amanyi oba weyagala wekka enteekateeka eyo tusobola ogikolera. Mwebale nnyo mubale ddala omukulu Roni Nkalubo Rowani Pictures International weebale ssebo okufisaawo akadde lujja omusajja oyo omwogera kati ninnya ekigambo kimu 2 yasooka okuntwala okuzannya firimu oyo. Namugamba njagala kuzannya firimu nga theatre agizannye comedy muzannya nangamba bwe yafuna project nanga ajja tukole challenge yaliyo nti nabyo tukayo nga bya mu luzungu ne mugabe ne bitunga biri mu luzungu na ojja bikola kwegamba nanesiga nze nejiga oluzungu era mwebaza nnyo mwebaliza ddala tukola firimu nyingi nnyo baganda bange batumbe tukoze nabo firimu eyo Wedde Road Ride kati ataawo yanneesiganga omutendesi nti jangu nyambe kutendeka firimu eno. So sebo tweyaziza nnyo omukono gw'otutaddeko ogwo kyonna kyotukoledde mu bulamu bwaffe tusiimye. Buli muntu tusobola obutamanya amannya mu kaseera kano nga gasiimuuse mu mutwe naye gwe okimanyi nti nno abantu abo nina ne bwenakola ki ettafali nateeka ku bulamu bwabwe. Bwe mba nkwerabidde oba nga tukwerabidde gweyiteeyo ogambe nti bansiimye oba bansiimye nga bavudde mu kamera. Kyamimu tukwebaza okubeerawo wakava mu kivulu nayo press conference esooka aliwo neeno wooli. Thank you so much Stuart and Bruno mwebale nnyo mwebale ddala MC Mazinga webale nnyo omukulu Makko tweyanziza nnyo n'abalala John Mary Sekimimpi oyinza okunyiigira webale nnyo Sebo Juma webale nnyo tweyanze nsaba mukulu wange ajjambeko akagambo kamu kayogera at least Rowani atuuleko wano nsaba musayi mukulu wange dakika nayo ziba 2 anti just nina muwayo era kamwogereko kamu kaleera tusanyusa okulaba better late than never. Azayo muzabuzalina gwasituddewo omukulu oyo mukulu wange byaddala nekyensinga omwagalako kiri kimu taata waatali ye taata wange webale kunjagala baaba webale kungaidinga kundaga kkubo tuufu nakyamu era kankusaba oyogereko eri abantu abakoona ab'emikwano wa films mu biti ebyenjawulo natandika nzanya era nga mu lugendo lwange nasisinkana abaami Marvin abawulidde nti muto wange kati ye kyamusisinkana nga atandise okukola firimu ye Marvin yagenda ndowooza ku stage nga alinga emyaka 5 Pride eri abantu abali mu industry nga tebalabako ku Pride ng'ekola oyo Marvin yazannyawo okwo. So he comes from a creative family eriyo abantu abasobola okukola ebintu ebyenjawulo era ffe mu family yaffe era njagala n'okukunga abazadde abali abalina abaana baabwe abalina ebitone abakola ebintu bino oba TikTok oba WhatsApp oba innovation oba invention oba ayimba oba azanya mupiira kyosobola okumukolera kubeera nga omukumaakuma ng'omubulira ebituufu era nga omulaga newali obuzibu naye ekirala kyotasobola kubimukoleranga kumuleka n'agenda kati n'obeera nga bw'obeera olaba alina kyakola ekitali kituufu ogezaako okumukumaakuma. Marvin y'omu ku bantu abayisa emikono gyange era beekwatisa emikono egy'ekyuma. Bwe yali atandika ofukoosa omwana ayonoona waliwo yali ng'atuuka n'abeera ng'alowooza ajja kuyitawo lwakubanga mukulu wange nga neekweka eri nembagamba mukama kyova olaba avuddemu omuntu oyo kyetasobola kubuusabuusa ku Q Kamber ne Surney Keiz nti bali talented era nze ebbanga lino lyonna towards this show mbadde Q Kamber mubanja ekintu kimu era kyengenda okumubanja Q Kamber ne Surney sibabanja kujjuza wano wabuuge
nga banja performance ekisobola okwonoona career yammwe ky'abantu kujja wano ne mubasaagirako abantu bagamba ne tuzannya ne muzannyirira. So naye olw'okuba mbadde muliko kyensobola okuwashuwalinga abantu nti nno mujje nga 15 tugenda kubeerawo wano ku Club Obutakkaanya era nga mugenda kulaba ebintu ebiyidde. Twafubye okulaba nga performance tukiteekateeka esobola okubeera nga etukolagana n'omutindo. Outrightly nga simaze nze omu basobola okugamba abantu mbu ekintu kye bayita omutindo nkimanyi era nkisobola. Mbadde assistant wa Mwami John Segawa for a very long time. Production yange esembyeyo film yaliwo ku Monday nga 4 October. Film eyo featuring Mary Hearts Betu era abalaba omutindo mwagulaba era twagala kubeera nga tureplicatinga. Then era abantu bonna nga maliriza abakola ebintu bino naddala ababloggers ba YouTubers baani kola ebintu nga naawe osobola okubiraba nga naawe osobola okubinyumirwa ng'era omanyi kye bisobola okubeera after very many years nga naawe osajjuse tokola kintu ng'ogamba nti kankikola empitewo olwaleero oba enkya. Bw'onookola ekyo tujja kubeera nga tukyalinawo mu industry 10 years from now. Naye bw'obeera oli ku lugendo oyagala kugenda bamukola ebyo ebyokugenda ebweru oyagala genda kulabirira abantu balala nfo kyokulabirira abantu bo osobola okukola ekikuyisaawo weekend eno n'ofuna aboovuma n'ofuna abookola ki and then n'ogenda ffe n'otuleka mu industry. Kyetusaba mugenda nga togyonoonye kubanga ffe this is what we do, this is what puts food on our table. Nga maliriza Shamim webale nnyo webalire ddala okubeera nga ofokasinga ku mutindo okubeera nga okimanyi nno ffe tugenda kubeerawo 10 from now. Abaana ababagenze Mukama bakwatireko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bannayuganda ne bannamawulire tubeebaza okuba nga muwagidde art industry gyekuzesooka okubagamba tusemuleti bamunaki zijemba seterere olina okukeera abagololera engoye okusenya teryabulirayo mazzi etukyasula mizigo kati munanyi mubeere eyo. Njagala kwebaza okubanga mbadde olunaku lwaleero olwabannaffe Q Kamber kangambe nti bakuze ate mulungi era ndowooza munnayuganda nagenda okujja tekyaliga ndi 15 Olwokutaano ogenda kubanga olaba value for money era tubasaba mujje muwagire bannaffe bano Q Kamber ku lunaku olwo Olwokutaano tubeewo tubagire nabagambe nti kituufu bannayuganda bagadde bazanya bulungi sina ku stage kwokka naye ne online bakola bulungi ate basigala bakusanyusa ne kusimira bakusanyusa ne wojja wano ku stage ojja kubalaba. So bannayuganda mujje tubeerewo tuwagire abalenzi bano. Nze nga Kaleera mikwano gyange ziralinaako obuzibu era pozijasitomu masimu diwo naye oyita diwo omunajjama nagamba toliali akyali eri mwetaaga kubeera wamu era simanyi kushondooza mugenda sula wamusijja bakozesa naye bannayi omu yajja manaja najjamawo tebannajja noteeka manaja ku stage ng'agiraako naye mundowooza lugenda kubaedalisalokutaka. So mujje tubagire bannaffe eri gye babeera ewaffe gye bazanya bulungi nnyo nno ddala era basajja kusekati ndowooza kyanakolayo nezibbato bakyezadde obadiwozi kati nnyingi oleyo bantu Shamim totunuulira Shamim olesetiza Serena ewakabayadde ebibiri. So bannayuganda mujje tuwagire Q Kamber mubbanga lyabadde mu comedy ffe ngenda beerawo ffenna bakomedi tugenda beerawo teri kyogamba nti ate kyogenda siwa ffenna tugenda beerawo osanyuke oyagale tukujje ku stress guno mwezi gwakujja ssente abaana tunabira mu January saa tukujja ssente kabeji tumuleke mu January ne nakati mujje tulye ennyama olunaku olwo mu comedy terina okusasula muguza motoka ng'ebbeeyi muwasinza abakazi muguza amataka ne mulaba nga temukyakyetaaga kubanga mwongerako ettaffaali nga wekyali bifo nga mutandika. Sebo saalize wano kuba wano baana bato nnyo okuwulize naye olaba nti nzize kubaza maanyi nagamba abantu tibannange ekitone kintu kikulu nnyo abaana wa abato tubawagire singa mbadde nga ninga ekyo kyogambye ne wano saandize nalya nti
Likasani ne Q Kamber baffe byabwe nze bantawaliza ddize nakimala ate ekya abanabirawo banakola batya bafire tubalambise kye balina kukola nolwekyo ngamba abantu timuveewo tuwagira abaana bano ffe muyinza okuba temukyatuwagira twamala twakikuba naye bano babajja nabo babeetaaga nabo bafune ku buwagizi ku mukwano nabo bajjuze nga ffe betwajjuza sebo ffe twakikubanga sebo tozanya naye kati bano be baliko mujje tubakwasa akati bagende maaso fyetemerewo Lwaki ngambye bwe ntyo nti ebiseera ebisinga abantu bagamba nti abazanya muvi ne comedy muli bangi naye kati abaana nga basaana bwe bategeka ne bwakuweereza posita ye ate tusobola gisharinga wadde ku status okoma kugivyuwinga n'ogireka okitegeeza nti nammwe wennyini temwagaliza ate bano balala bayitewo. Obutaagaliza kya muntu ettima terigenda kugwa mu nsi ate linagwamu likyangu omuntu akyalimu terisobola kugwamu omuntu akyalimu naye ekyato kiteeka ku bbali netutunulira ekifaananyi ekinene nze singa mbabisaagaliza nsandibadde wano mutegeragana naye ne mubayimbi buli wantu waliwo obutaagaliza naye obutaagaliza olwo omuntu otya gwoba oli takwagaliza gwe mumanyi wayagala okutuuka gwe muveeko otambula ojja kutuukawo nze kyembagamba era abatabaagaliza bangi temulooza nti tebaliyo naye mulina kulimirako muwulira sebo sijaga nteriyo babatabaagaliza bangi nnyo ate ffe obutaagaliza twasanga bungi nga ne theatre togifuna wozanyira nga tebagikuwa naye ng'olina okuyiiya era n'obeerawo tutegeragana ate kati bano basanze obutaagaliza bwakembeera Shamimu ngozese Shamimu tusaba president aje amenyewe ekyo butaagaliza muntu agule tiketi ka 10 toyanza president tiketi agamba ki ekibiina kya theatre ekyo kyakulembera omukulembeze kituwagira ddi era bapractitioners katono nnyo ekigamba muno abantu abo abaluddewo ate tebasharinga bintu oba ku status zaabwe abantu abo bennyini era mwe osobola okurealizinga muno olusi n'ebintu byabwe tebabisharinga ng'osanga abapromoters ababategese abeera mu kiseera ayomba naye paka bamugamba nti osanga ofuneyo omwana oyo wakiri abeere nga sho agipushinga nti oyo technology oba innovations ati mwe ze muli very compliant with ng'ogamba nti nomwekola sho nina okubeera nga nina baana ku Instagram nina okubeera nga simanyi oba kimukutwamanyi n'okubeera nti osobola okubeera nga accounts zonna kati ziri linked nti n'okola post emu egenda ku Instagram negenda ewalala wonna so tulina kusigala nga tubagamba bagende nga baimprovinga mpola but of course nga bwakuwulidde mbuno ebyo bye tutasobola kujjawo kasitabeera ng'omuntu akyaliwo naye nga nze ng'omuntu ng'alabiddeko njigidde nnyo ku mwe omulembe ebintu gwe bigoberedde ate ne tulaba nti bikola kubanga mwabaliwo abakola kati era mwe representative ya audience eriwo kati tunoonya nti bw'oba oli awo ffe twali tulowooza kasi toteeka baana ku national theatre n'oteekayo shoyo ng'omanya ogenda kufuna abantu bwe twali tukola production yaba Mary Hart eya Road Ride bakyogera twali tukubawo plan kati tuteekeyo baana ku national theatre n'ebipande mbabuulira mazima ku national theatre tewaliwo kipande kya Road Ride n'ekimu paka ku didde kubanga bampulira ne bagamba naye abantu baffe eyo tebaliiyo abantu baffe bali ku TikTok bali ku social media baliwa era gye twabanoonya ne tubajja ne tujjuza theatre so tweyanziza lwaki tukola ffenna eyo ensonga nkulu nnyo kiki ekibagatta so bwekiba ekibagatta nga mukyasobola okikola ne mugenda mu maaso tetuli bamalayika yakulira walala nakulira walala namusanga muntu mukulu yansanga nina ebirevu so mu mbeera ebyo ngenda kubeera ng'ebintu byakola ebimu oba ebisinga nga sibyagala nga byenkola tabyagala era nga tubeera tuyomba naye kiki ekitugatta ensonga enkulu abantu bafuna obutakkaanya wonna wali naye basobola okusigala nga bagenda mu maaso
kyova olaba obuuzizza ekibuuzo ekyo nti ebbanga litubadde naawe kuba naawe tudde naawe mu theatre nti ebbanga litubadde naawe totusangako nga twekutta amataayi totusangako nga tuyomba naye emirundi gye tuyombi nga tuyinayo kisomo ddakiika 2 okuva ova mu kaseera ako ne tugenda tugibba nebeera successful mingi nnyo n'enkeera tugenda okutuuka enkeera ng'ekyo kyaweddewo ng'era obulamu bw'ensi n'obutambula muyina okukwatagana muyina okwawukana ne muddingana obulamu ne bugenda mu maaso neeyanziza nnyo ndowooza nkuzzeemu kati nga manager bwagambye nti tukwatagana ndowooza ogenda kujja okole naye oba okole nange ku lunaku olwo era watugateekawo ekifaananyi kikulaga simayiro zitutta bazikomedde otatambula ensonga weziri kusinza ku posti sirowooza nti balonda akomedians ne banteekamu by mistake era naye ekyo kyokwali komedi ebiriko so just so komedi wange talabika kuba tokuda omunoonya naye gyali komedi wange gyali I'm still a comedian. Just that basically, check out. Bw'okola ennyo ne balaba basinga sooka oddeko ebbali kati ndinga ennaku zobeera ne mu hosti okusinga okukola comedy naye kati ku luno ngenda kukola comedy hosti mujje ku lwokutaano ngenda kukola comedy wadala obadde obuuza comedy aliwo gamba abantu bonna bajje ku lwokutaano ngenda kukola comedy mujje mulaba lwaki bamubawa nga temulabye wala nga temulabye wala so mujje olwokutaano era mugambe ngenda mukola era mugambe Dr. Sidiwo. Dr. Sidiwo. Dr. Niko. Wira bidebule nenda jali mabega. Dr. T. Baiti livabali ya mabega. Bali mabega ya Dr. ne yagenda kujja. Sidiwo Dr. T mubuza nga wansanga kushonga nze hostinga mulega kukawa. Nenga bwe mbasiri yate onsanga era agenda nafagala n'ebintu bye. Nasemba okola kigambibwa nti wayawukana n'emutululu wa mukazi wafuna omulala oba nedda meeza zikize wateekawo okulagana n'omusajja oyo Mutooro yagamba toli mwangu ku ssente then omukulu ono badde esabaddeko wali eyali presentinze oba yefango ne soja mukulu nsaba nkubuuzeeyo baddeeko wali kati omukulu ono waba yali presentinze fango ne soja n'omukulu oli erinnya sijalyogera sinirigana batalina mpisa ekisooka atukakasa atya nti omusajja n'abeerawo lwaleero babeera wangulumuko ekya ne babeera ewahaamu ekya ne babeera enakivubo ebintu byabwe tebitegeerekeka era tukakase kuba sitole ye bagiyita waggulu tukakase otukuvinga nti omusajja tetulengegwe mwabya twazula ne mukazi yali musajja ono aja ati nange aja atufuga When I come to you, don't reject this one. Nesibiese kwagala enkuka y'omwaka egitegese. So take a chance, I take you to Mengo nkuka tobongota. Kuba mwesiga abitekisi ategese kuluno gumu kitundu. Kanfube nkole sente nfune kutwale mu nkuka. Asatu mulumu December olwobe nagulewo mwaka. Yo, Swanka is my name. Asatu mulimu December enkuka tobongota fena tubeyo kuluno gumu kitundu awangale aibene. Abakamanyi Fest 2023 slated for Wednesday 13th December at Front Page Hotel Namasuba. This is a one surprise filled event you can't afford to miss. Abakamanyi Fest is more than a social event. It's a journey of unexpected delight. Prepare to be amazed as David Lumansi surprises you with talent. Abakamanyi Fest 2023 is presented by Stream Live Avenue. Stream Live Avenue, 120% production.
Wasabo. Wangi. Itawo tugenda mu nkuka nga 3 Desemba. Ensonga ozitegedde. Nkutegedde. Mukadde nawe jangu yadde bino yavubuka lemunna. Munteka mu bintu byamwe muzafalu. Wamajja musajja okuva lwo tandise okulira obulango bw'enkuuka. Kiri kitya? Uganda etandise okumpoomera. Nyabo. Newa yekigenda okubeera mu nkuuka. Twagala kutunnyonnyola. Enkuuka ya luno tobongoota muliro. Omuliro okoma bwaki. Nja kiwulira. Abantu bonna kati boogera ku nkuuka n'ababuulira enjiri bakittaanya. Atagenda mu nkuuka teri ggulu. Okimanyi nti ekyo mu ggulu w'okyogera. Nti teri kugenda mu nkuuka. Eggulu lyonna. Otyo? Oba owemmudde. Kati eno tutwala wakuba ffe tetwagala kubongoota tugenda mu nkuuka. Ewa Chaiman. Wano. Mu nkuuka. 3 Desemba. Ewa Chaiman. Si weewano. Wewa Chaiman. Nedda. Weewacha wewe. Biwagiddwa Semona Beauty Products abakyasinza okukola ebifiga ebyensusu n'enviiri. Pepsi. Everywhere you go, MTN. Olwa Bitex Promotions n'ebisatinga.